Joseph Kanyike wa myaka 16 nga muyizi ku ssomero lya Mulago School of the Deaf tumusanze alindiridde alipoota okuva omusomesa we ategeere bw'asomye. Kanyike atubulidde nti ayagala kufuuka musawo era kye kirooto kye okuva edda. Abadokita ebyo bakolanga amadde n'abeegomba bajjanjaba bantu Kanyike y'omu ku bayizi 16 abasomera ku ssomero lya Mulago School of the Deaf eryatandikibwa mu mwaka gwa 1998 okuyambako abazadde abalina abaana bakiggala okusobola okusoma ng'abalala. We batandikira balina abayizi 3 bokka era nga kati omuwendo guzze gukula okutuuka ku baana 16. Then baana bange ennamba egenda ekula egenda egejja ne bagula n'ettaka lino era ne batuterako dormitories kuliko ne classes entonotono ez'abato ne fumbiro gye tusinga okubeera. Tukitegedde nti olw'obwetaavu okuva eri abayizi nga bazzeeka essomero lyatandikawo okusomesa abazadde obubonero oba olulimi lw'abantu nga bano. Naye bwe twogerera nga batono nnyo ku bazadde abafuddeeyo okuyiga olulimi olw'obubonero. Saawa eno siise n'oyo gwe nasindika kituufu nze nganze sayiranga yositegeera bulungi kuba nino ebyokukwasaganya bingi omwana yeetaaga kino yeetaaga kiri obudde obw'okusoma sign language yinza obutabufuna. Badde tamu eno sigize tamu eri gye mbadde nja naye nga babeerawo olwakutaano. Mu bazadde be tulina wano nga 16 tusobola okufuna abazadde nga 2 oluusi n'obutawera abazze okuyiga olulimi lw'abaana baabwe. Kitumalamu amanya tuli abaana zadde bano bali kuki abaana baabwe bagenda kuboogera nabo bati waka agenda kumuyigiriza ati empisa za waka. Rosemary Masaba nga musomesa agamba nti olw'okuba bangi ku bayizi tebalina njogerezeganya n'abazadde baabwe bangi kisingako ne basigala ku ssomero. Kimuleetera okukyawa ewaka kuba tebamutegeera tayogera tabategeera tebamutegeera kati that one kimufrustrate kasimaye wenye kyogera mu Luganda naba era tulina abaana incidences nga bwe mutuuka okumula omwana atayagala kudda waka why tebamutegeera tamanyi lulimi he prefers to start school kubanga kusoma bamutegeera ali mu community ye a feeling at home. Era batubulidde nti basanze okusoomozebwa l'ebbeeyi y'ebintu erinnya buli lukya nga muno mulimu emmere erisibwa abayizi baabwe. Kitufosinze n'okubanga emmere gye twali tubawa kati tubawa emmere ate enkendeezeemukko ate nga baagala okulya okukkuta tetwagala kubaleetera bizibu birala ate okwongera ku kye balina kubanga ate tubaleetera endwadde za lusa. Leero abayizi ku ssomero lino bafunye oluwummula lwabwe olw'attaamu eyookubiri kyokka nga bangi nate bagenda kwesigalira ku ssomero. Raymond Tamale, NTV Akawungeezi.